Ye tugenda maaso era nga tutandikirawo. Saagala osubwe, saagala bakunyumirize. Saaka Skidizi etandise ya mwana mulenzi Doni Yeni ne Yeni Biyawo. Ekyanitandikwa Kyani Jani Jwane ne Kyani Mani Kyanga. Ekyanitandikwa SH Lam, executive producer. Film etandise Kyani Kweni Ywa entandikwa egenda maaso. Production director Wango Chuni Mingi, production manager na Yeni Biyawo ku screen. Mwana mulenzi yaze nayo ne mwana mulenzi Doni Yeni. Saagala kenti olwayo Doni Yeni ku screen. Ekyalitandikwa guno gugenda kuseka sandafutuwo Jack Norris entandikwa egenda maaso. Ekyalitandikwa Scott Den entandikwa firimu. Saagala gisubwe. Beg One ne Lili ekyalitandikwa tugenda maaso. Saagala kenti olwayo Limuwai ne Wuma Bachina betuze nabo Alan Wo. Ekyalitandikwa firimu gyarasanye kusubwa. So neyo tandikidde, tutandikiddeko eno baneetaata obwedde oninze. Ate nga nkulinda ki? Mwe mulina tambuza gyeri n'entambuza egyawano. Onto that opium den. Muneetaata, simanyi oba olwaliro binaatambula bulungi koye nti wali mutawaana, buli kimu kigenda tambula bulungi. Taata mune osaana okubeera omwegendereza. Muzeeyi wuuno mujjukire mu Winners and Sinners. Ekyalitandika tugenda maaso. Saagala gisubwe. So muna ekibinja kyetulengera kyekibinja ekyabannaffe aba Jim Kondo, era bo nga bakola acrobatics. Ekyalitandikwa akagwa kafume mu kasozi mujjako saka mu Kisenyi bus terminal room 16 abeera nazo. Ebuwenge, ebuwenge kuguluka street, Roni Movie World oba Ronix Movie World azirina zonna ez'omulembe. Ne Munyendo Masaka, Ronix Movie World azirina. Tugenda maaso n'entandikwa etusubako MK Electronics ku Majestic Plaza, ebyamasanyalaze ebyomulembe ne kompyuta ez'omulembe babeera nazo. Acrobatics bano bannaffe akabinja kaabwe kajimukondo. Any cat? I shouldn't lend you any more, Eddie. Owa ekyali. The last time. Ono nyongera sente kwata nagamba katukole sente ne Mungu apata habari. Edi nagamba njo kusa sente. Ekyali ntandikwa tugenda maaso ya mwana mulenzi Doni Yeni ne Yeni Biyawo. Nagambye emigere gyonna ngenda kubeera nga njiza Mustafa Kalerwe abeera nazo Mustafa Kalerwe. So nga Kolini ebunamwayo ku mafuta agasembayo era ozijjawo. Ekyali ntandikwa tugenda maaso. Guno omukono nani stop anywira omukono kyanyo kubanga odduka misinde. Ate nga beka jansuulirwa Sande live show saa 12. Temwerabira, olwesande tubaawo live. Bubadi bakola bubadi, sente bazikola ekiro n'emisana. Kyekibinja kya muzeeyo ono amanyikiddwa nga Enrekyawo. Banende kanveeyo, ayinamu abakulu, ayinamu obwana, famire nene. Ekyali ntandikwa, ekyali ntandikwa bo bakola bubadi okulaba nga bebezaawo. Bagiyise Sakas Kids, Sakas Kids. Ekyali ntandikwa SK mu basement mwena gye sente abanazo. Go on. But I don't want you lending money to Eddie. Naye bannange, muganda wange ekyali. And we need the money ourselves. Munaye ogenze maaso n'okuba nga oyonooneka. Saagala kendo ddamu okuwola Edi sente. Yes, Charlie. It's only that he wastes it. Ye aliwo ogenda maaso nakubeera nga azonna bwonoonyi. Girls, Mubulire bakyala bagoba nagenda maaso nakubeera nga dda byamalala. get any favors. You must realize that. Munaye nogenda maaso n'okubeera nga okikakasa. N'amusekerera Kathy agamba Kyali. Charlie, Bana ekyali. you forgot it. Good thing I'm here. Okifunye bulungi nnyo, ekirungi wendi wano. Yengeri gye bakola sente. Nè nè nè, ngon lành chưa hả? Ngon lành chưa? Ê da, ây da, ây da. Let me try. Somula gino emirimu gyali gikutteyo, emirimu gino gya acrobatics. Bo bagenda maaso nakukola bubadi. Kali mwana mulenzi kyali nengera laba obubadi. Bakyayina betuli nabo bakyayina. Kyali yalina katemba mungi nnyo era nga bw'atandikwa wali onzita onzitama alo. Ekyali ntandikwa bo ba acrobatics. Ekyali ntandikwa tugenda maaso. Don't be able to catch me, fellas. Mwana Edi wegendere ziri wankuba ekigwo tonyongera maama wowe. Maama Edi agala okumenya omugongo. Maama onemesa okuzaala alajanire mu bbanga awo. Ekyali ntandikwa Sakas Kids yagenda maaso. Abatuuze banyumirwa obubadi, kyekibakoseza sente enkya neggulu. Kabubeere bwana buyingira omukebe nga tebulina bwe bwebuzizaako. Balina obubadi bungi nnyo. Ba acrobatics bakulirwa muzeeyi amanyikiddwa nga Enre Kyawo. Laba abaana, laba abaana, laba abaana. Ekyali ntandikwa, tugenda maaso mpola mpola. Sangalosa omwana mulenzi Donnie Yen Yuen Biao ku sikunini nate. Ekyali ntandikwa era ng'oli ku TV yo nga bulijjo, oli ku TV yo na mutima bubadi bubadi acrobatics. Abaana bagala ddala muto muno. Kakeje kakeje nakaluba kakeje nakaluba. Kumbe ne mwana mulenzi Yuen Biao kumuno akwereza nga Johnny, naye alina ekibinja kino eky'abacrobatics. Yuen Biao, Yuen Biao okuva mu firimu nga Winners and Sinners, Twinkle Twinkle Little Stars n'endala nyingi nnyo. Dragons Forever, Yuen Biao. Well, that didn't look too hard. Let's see if I Mwana, bano babukola batya? Buleka tebukaluba, naye nange kangezeemu. Mwana mwana nagezesaamu. Give back the money. I don't want no excuses. Owaye, baagala sente, saagala excuses zonna. Loan. Kiki ekigenda maaso? Waliwo abakimye sente. Kasanta kasanta ayagala sente. What, you? Gwe musiru gwe tumanyira wano. Linda, linda, mbakubira. Batukuba batya ne bagwa mu Yuen Biao? Johnny, be careful! Bane ebeera mwegendereza, Johnny. Bane abakubanja mbu sente, naffe batubanjeza omusolo bwebakuwola mikwano gyo bawola. Mwana mulenzi kyali ne bagwa ku Yuen Biao. Owunga ki gwe kasanta? Owunga ki? Leave it. Owaye Johnny, muleke, tomalaga mukuba, situka. Naye nakubirako nyinza omwongera ko muzeeyi. Nedda kyone, temukikola ekyo. What's up? He came to get the money Eddie owes. Akoze eki? Baagala genda maaso nakutwala sente. Abagwagwabo bwemwagala ki? Mubanja mmeka? Father, $5. Be paid. Taata, tosasula, leka nsasule. Here. Mukwate obazezi batta, muve wano. Parasite. Abanyunyusi bano abagwagwa, temuddamu baku, bajja tuletera emitawaana. Kyemmanyi, biseera bya ntalo, Abajapaani batuli bubi. Kale no byali biseera bya lutalo, naye nga mo Mukama abakwatiddeko, bakoze sente. Muzeeyo ono mwana mulenzi Henry Chow, oba muzeeyo ono omujjukira bulungi nnyo mu firimu eri gye bayita Winners and Sinners, endala nyingi nnyo. Agenda maaso yakulira ekibinja kino kyebakazaako kimukondo nga bategeeza acrobatics, ibogwe bakolamu sente. Ekyali ntandikwa, Lonix Movie World, ebuwenge ku Guluka Street, ofuna sinema zino. Ab'emasaka era nabo mugenda mu nyendaawo, era bannaffe awo webali. Ekyali ntandikwa. Bad news. Eddie's disappeared. Disappeared? Owaaye. I have to cancel the trapeze. Mawulire mabi, muzeeyi. The trapeze act at the circus is Eddie abuzeewo, ate abadde alina okuleeta betulina ogenda maaso n'okukozesa. Banaye, tugenda kukola tutya? Cancelled. Kitegeeza luno oluzannya tulina odukansolinga. bad. Go find your sister. Hurry. Owaye yange, ogende ozule sister wo. Kale yali agenda maaso n'okuba nga abayamba mu ngeri endala. Eddie, Eddie yali agenza maaso n'obulawo. You can't do it. No one else can. Baneeta tosobola bikola kono nti tewalina omu ayinza kikola. Eddie abadde alina okizannya, kati muzeeyi ng'abiyingiramu. I can. Johnny? You think so? Baneetaata Jona asobola kyogamba, olowooza ekyo Jona asobola okizannya? N'agamba eri Jona asobola okitambuza. Kati Jone gwe bateeka mu kifo kya Eddie, Eddie abadde alina ozannya wano, Jone n'abiyingiramu. Yuen Biao is Jone. Ekyali ntandikwa, tugenda maaso. Mwena alimu ne mwana mulenzi Donnie Yen. Jone n'akaluba Yuen Biao, Yuen Biao n'akaluba, Yuen Biao n'akaluba. Ekyali ntandikwa, kino kibadde kifo kya Eddie engekiri ni acrobatics gwe balimu. Abantu banyumirwa obubadi bwabwe, kwegamba obulamu bweyagaza. Eno bagiyise Circus Kids, etandika obutandisi. Kumbe biba bigenda maaso byonna. Sematalo eyali akwajja mu China yali alumbye n'amaserengeta, yali mambuka ng'Abajapaani baagala ogenda maaso n'okubeera nga bafuga ensi zisinga mu biseera ebyo. Era ekifo ebaali bakolera emizannyo gino kyakubwa, ekyayamba abazanyi bonna bawona, naye abamu ku batuuze abaali balaba ebintu bino tebasobola kuwona. Sematalo yatabuka ng'atuuse ne maserengeta bano gye baali bali. Ekyali ntandikwa, sagalo gisubwe ya mwana mulenzi Donnie Yen, Yuen Biao, ne mwana mulenzi Dane Yuen be bazze nene. Ekyaliyo omulembe Vijay Silver tatanikolo nagambye emigere gyonna. Japanese arrived. I've been saving some of the takings in case of an emergency. Walayi mbutu tube tugenda maaso ebbanga n'okuba nga tusevinga obusente singa embeera yonooneka, naye obusente tube tubukozesa nga buweddewo. Give him the money, please. Kitegeeza tulina okwawukana. Jone muwe sente agende, famire yange ku lwange. Jone ziizino. Ah, muzireke, bano bagenda. Muzeeyi, omulimu guweddewo. Child. And you? Where will you go? Mr Chow, kati kogenda lagawa? Well, I guess I'll head south to my brother's. Nandowooza njagenda kukuba eŋŋanda zange. I'd like to go with you. Bajja kunyamba. No. Watya nga ngenze nammwe? You want to work the trapeze? Koye nedda, onookola gwe mu bya trapeze. Johnny. Jone munnaye, genda oyiye obulamu, omulimu gwedde oba naye kyali mpeera jona obusente agende ensi gyenemusuula gyenemusuula. Jone yazigaana. Muze yali amwegobako, kumba omulimu guweddewo oluvannyuma lw'olutalo luno. Couldn't Johnny? Ah, no. Bane munange, daddy. Up my mind. Jone lunaddamu genda maaso nomulaba. Dayani yabuuza ko muzeeyi ndi asimanyi. Johnny, Kijje mbwongo. you promise you won't forget us, will you? Munaye Jone. Promise. Tusuubize nti ojja tusuulirira. Ko Jone ninsuubiza. If you get down south, please come and see us. Ne mwana mwana kati yamugamba, ofuna akadde bannange ojja notulaba. Jone kuliko ne mwana mwana gwe bayita Liini, bonna baana ba muzeeyi. Kale Jone n'abikandi yatambula yeyongereyo. Olutalo lumaze okuba nga lwonona ebintu. Ekyali ntandikwa vijja siriva tatandika nga byo nga nza kuweereza saagalo gisubwera. Tugenda maaso mpola mpola, anyumirwa omugere sanya okuba nga odduka misinde. Tutandikiramu entandikwa. So munaye, olutalo lwali lukyagenda maaso, ebikompala bikuba. Bw'oba omukisa omubi ng'olina ebisiraani, wekanga kikwatiddemu, wekanga kikwatiddemu. Owayi, muli bulungi? Tulengera muzeeyi yajja awaawanya okulaba ng'abeezawo family. Muzeeyi eno bamuyita Henry Kyawo, erinnya lyaze neri mu firimu eno. Bane abaana tebabula, bane mwegendereze. Esente balina butono bwe baali basigazza. Kyovula munaye okukola n'osevinga n'obaawo n'akasente ate ludda kirungi. Ekyali ntandikwa naga efirimu zonna ez'omutawana ngenda kubeera nga nzikomyewo nezo empya ezakafuluma, ate nga migere gyokka na bikomando ojja kinyonyoka gwe omulabi waazo. Wesimye kuba tuzikomyawo zonna. Doni yeni jetiri bonna abayeni biyawo basamo tuli babbalaba. Kumbe otuuka wano ku lyato, eryato eritwala abanoonya obuddamu. Oba tolina sente togenda, ate abantu bangi. Kati engeri girinde bano baali ba acrobatics nga batandika okuyiiya engeri gye batuuka ku lyato. Lengera baliyingirako tebasasudde. Kyekibinja kya muzeeyi kyali eyasooka nga bagenda maaso bakasukayo emigugu n'abaana abayigiriza obuyaayi, bakido bakadogo bakakajja nga babayaayi nga bayingira eryato, nga bayingira eryato. Ekyali ntandikwa Movie World kwenaje senta weziri toko mbugali wansa zirina pane mwanguwe kagwa kafumbe mukasamaka kunansamba kedi wansi eyo bazirina ne president kanda bakwenda mukaaga. Owayi muzeeyo n'omalako nga batandika owalampa eryato, nga batandika owalampa eryato. Pane mwanguwe banange, mwemugezaako kulinnya lyato nga temusasudde. Omuwala yayinamu, omuwala linde yayina mukube. John teyagenze, yaze abagoberera. Bane John ne basanyuka okumulaba. Mugende, ngenda basanga. John UNBL UNBL kirinki enyo sikalancho tagwaya ninga luviri lwa gaali. Owaye kukasuka genda yakasuka omuwala yagenda nga jinja lya butida. Owaye gwojani mulinde. Laba John, John UNBL is John oba John, byonna bikona nga samona. Ugenda okulengera nagenda nagenda alyo nange mutuyambe. Bano abakanira eno tebasobola tutuuka ku lyato. Found us by chance, huh? Owaye John. Hell you did. Waganye okuba nga ogenda ko ye ndiye mwana gwe olina emputu era amaze n'okikola ebikompula byabajapani mukadde ako byali bivuga okukamala. Some unrest here lately. Well, Basobola okubeera nga bagenda. Do you have any plan in mind? first thing is to find my brother. Owaye kyenina mbwewa okuzuula baŋŋanda zange. Hey, don't fall behind now. Oba muganda wange. No, can't talk. Jone toddayo kwe kati ndi wala nnyo, siina gye ndaga. Jone nga ajja nabo okuva eyo badde olutalo. Kumbe eno mu kutuuka era Abajapani be baali batwalayo. Baaliyo poliisi y'Abajapani, mulimu n'Abachina, waliwo aduyi gwe bagoba, mulimu abalala bagobagoba abakozi b'ebikolobero, waliwo abagoba. Wuuno lotena, wuuno lotena ng'alina ettaka empenjula. Lieutenant alina etteeka empenjule wuno. Donien Lieutenant, owaye olumiziddwa? Kumbe mukuba oli alina gwe yatomera omuntu wa bulijjo. Laba Donien n'atomera omwana obwana. Ninsonyiwa bannange nga lwolugogofu mwana mala alina engeri gyamulabyemu. Kumbe balina be bagoba okulengera. Jona abiyingiddemu ayambe ku poliisi. Laba Jone yeni biyawo yeni biyawo. Wuno kigaali kirinca nnyo. Gwe tolina gyolaga kati aye toba kirinca. Yatuuza emipiira ku mutwe gwono. We maama, emipiira, emipiira, yamukuba omutwe ku mipiira. Agenda olengera mumufune. Bamulina kidayida, bamulina Jone banaye. Had enough now, okay? Afunye ekimala kati. Abasirikale batuuka bakuba bukubi. Ono akyali mupya, ajjukira ku kitundu kyeno n'alya kava. Search his pockets. Sir. Mumwaze mu mpale ze ezo mu nsawo. Donien. Sir. Lieutenant, sebo. Just as I thought, he's a dealer. Abadde muyago ono omusirusiru diira, abadde mbyanjaga. Did someone get killed? No, why? Bano bamusse gwamugize eni ate nga lwaki? Out of this. Hey, Mu bive bino. he's really handsome, don't you think? Bentulaba oyo omusajja nga alabika mulungi nnyo. Face like a squashed lemon. Twala eri, alinga ekiyenje gwowaana. I think he's attractive. So is Enda, lwaki olina ebbuba? Ye mwana mwana ono adde agezaako wana olulenzi lwe lieutenant. Believe my bad luck. Kumba oli alina ebbuba. 3 weeks to get to my brother's. Naye alina essuubi. Muzeeyi aga atamanyi nti ayinza ofuna omukisa nga guno omubi gonna do now? olw'okubeera atafuna baluganda. Kathy, don't bother your father. We'll find somewhere. Taata bannange, tunaamalako ono ndi Kathy. Togenda maaso nakusumbwa kwegamba taatawo, emyaka gigenze, tujja noonya. We should do like he says. Nekira nange ndi naye kojja wange. It's our only hope now. Banoonya budamu ne bagamba nti John lyessuubi lyaffe. Please don't force him into it. John munaye, bw'oba olina omuntu yenna yenna osobola otuyamba, togeza genda maaso nafosinga muzeeyi. Abantu bano muzeeyi bimusobedde, tamanyi wagenda bateeka. Tugenda maaso n'entandikwa. VJ Silver tatanikono nga bulijjo. One of the biggest in the town. He's very rich. I'm his only nephew. Kali ng'akwata akaana akamu kakido akagamba, nze gwolaba ffe bagirira eno gye batuzaalira. Kojja wange alina factory namba ekibuga era wamaanyi gye tugenda nga jja yasangawo abakozi UNPAwo agolengera bali busy, alina olugezigezi lwonna. Ah, kojja alabika yoyo. Answers no. Now get lost. Go. Kati owaye gwe. Sir, don't treat my uncle's clients like that. Tomanyi ni kojja nga akadiye musindikasindika. Credit. Lwaki munedda? Muleke mutabanyi. Ah, kojja sijja kuleka bantu nga bano. Mind that. Where are your manners, huh? Gwe wano tomanyi ndi nze ndi mwana atandise olugezigezi agulingira luwa abantu ab'enjawulo, kyokka yabeerawoko bwe yavaawo tebaaliwo. Can I help? Oh, I'm sure you can Ne help. wavaayo omukyala. My name's Johnny Lowe. I'm Tukuyambe mu kisebo? owner of the store. Ansubya temuyinza kunnyamba. Erinnya lyange nze Johnny Lowe. Artist. Kojja wange yagenda maaso n'okulya stores zino. Loud and clear. Munne. Sharp tongue you have. Kiwulire loud and clear. What's the purpose of Tekyakola tula nkuwulire ni kyekiriwa? What's your name? Erinnya ligwana? Name's Mary. Erinnya lyange. Name? Where's Uncle? Bampita Mered koyeni. Gone away. Erinnya lyungi. Not like Uncle. Kojja wange aliruddewo. Run into some money trouble. Yagenze wano, yavuddewo lwaki? Ng'avaawo atya? Yagwa mu buzibu bw'essente n'alemererwa. Has been his life and work. Ne tutwalawo kojja wange. Ekifo kino yali akyagala nnyo. I know he's here somewhere. Tayinza kumala gakivaamu, wanateekedwa okuba nga alinako waali. Yeah? You'll have to force me. No problem. Koye ntogendayo kati, olina okunfosinga. Abagenda lwampaka ono omukazi n'abasege nakyala nakyala Melody muka kati genda olengera tankula olutale. Ono nakyala abawambawa balala tunulira nakyala mulala ate edipyabo mumanyi wuno nakyala muka. What's going on? I'm glad you're here. Abalwana kojja gye yava. That the Stoss man is here. Owaye kojja tebamanyi ndi wano nzaalibwawo, bagezaako okuba nga banzanyisa. Going on? Kyekigenda mu maaso olwo yabuuza. Nothing, sir. What's Nothing. this, huh? Tewali ssebo, genda kojja betonera ane yali waggulu ambuliza waggulu nga ndi wakojja wange aveeyo. Owaye mwana gwe ojja kundetera obuzibu, vaawo. What's going on? Te eno omwana wakula atya? Kumbe kojja bawambawo dda wano. Who's that? Owaye yani? The new management job. So I see. Owaye jo nafunamu management empya. That isn't my problem. Leka ti naawe kojja abantu bakatandika kufukira bufukizi olw'okuba ni bagenda maaso n'okuteekamu sente. Kumbe kojja ekifo bakitwala. He's gone. Tayagala mugamba. No. Owaye tumuteeko omukyala nina edda nakyala. Baade baagala batte mutakono. No. Kitegeeza si bangu. Can we go now? All right, all right. Kidi gye yava ntugende, tugende kiro, right? Can you spare a little money? Kirungi, kojja osobola okumpayo kasente? Penny. Kojja nga lukebe. On my day. Siina yadde n'ekikumi. Kati ngenda yita ntya mu lunaku, kojja? Hey, all right. Tugende naawe. Ah, kiri bulungi naye linda. Goodbye. Kale weeraba kojja. Kojja baamwavuwaza. Honey. Bane omwana simanyi bwe ngenda mugamba. Don't breathe a word about the fight to Mr. Chow. Owaye, bwe tuddayo ne tutuuka eka, togamba omuntu yenna ekigambo ekibadde eno. Yeewanye bwe alinayo kojjaawe. Kumba abasajja babaddemu. What did you tell him? Bakyamu. I didn't tell him anything. Ogolengera waliyo kali smart. Come back, sir. Yabuuza kojja, omusajja omugambye eki? I want you to see him. Siina kye mugambye, ssebo. Bw'oba olina kyomugambye, ojja tutegera kiki kye tuli mumugiraawo. All right. Ne balagira Uncle Chu bamukwate mu mbeera endala. Balina ebintu bye bakola nga bimenya bateeka, babikusiza mu maali. Tugenda maaso. Well then, what do you think? Owaye, olowooza ki ekyabaddeyo? Kumbe yagenda okudda, tayagala bana babuulire kiwe kyatambudde, naye nga tebyagenda bulungi. Yali ayagala ofuna essuubi, yaba bafuna obuddamu. It's only going to be temporary. I wouldn't have come if I had known. Owaye, embeera eneekyuka ddi? Wano tuliwo temporary, buli kimu kigendagenda mu maaso n'okuba kiterera bulungi nnyo. Maybe Johnny's uncle can help us. Oba oli awo uncle wa John ajja tuyamba. Read, okay? Ye kyali yabadde ayogera, John wuno akyakumawo. Hey, Kathy, look, Johnny's here! Banne mulabe, John wuyo akomyewo. Balina essuubi lingi nnyo, John agenda bafunira olwokubeera. I've been thinking a lot about what the boss said. He's right. We can't rely on others. Owaye, badde ngenda nnyo ku bya boss byayogera, tetulina genda maaso nakudependinga ku balala. Yensonga lwaki saagenzeeyo n'abalima muti yagenze wa uncle we. If you didn't go look for him, where on earth were you? Kaadi bw'oba obadde togenze mulaba, wajja obadde. Is that right? Yes, that's right. Kwenze mbagambye saagenzeeyo nga nyonyola boss we. Explain to me. Huh? Mr Henry. And sure, right away. Henry kyawo nyonyola bulungi, kwereka nkuyambeko. Where did you really go? Kumbe batandise obuza akaana. Don't go telling any stories. Wama mwalazeewo mwagenze, tobaako n'omu gwogamba story gwe. Fight? What fight, huh? Owaye, n'ebyokulwana nakyabyogedde. Eh, eh, kana kana kasiru kati byakulwana kibyogezaako okwogera. If you don't know the truth, Tayagala bamanyi. along the street and the girl ran into me. Bwe mba mwagala ogenda maaso n'okumanya amazima, mugende ku street, muleke mulondola kati buli omu. We're all troublemakers. Naye gamba buli muntu ali ku kitundu kyeno, buli omu mukozi wa mitawaana. Fight, of course. You. So kati mulina obeera abeegendereza. Gwe twagala okolonda lugambo lwonna wano, owulidde? What's up? Ne bavaawo. Johnny. Bamanya abali baki kigenda maaso. Gwe Johnny. Lousy liar. Gwe musiru gwe, lousy liar, olimbani kyogamba tewagenzeeyo, oli mutusiriwalirako. Ye muzeeyi yamutegera ndi alimba. Tugenda maaso. Remember, don't say anything about your shoe to my father. Bannange, tugendagenda maaso n'okukola sente engeri gye bali nti baali ba acrobatics. And gentlemen, may I have your attention? Jim Kwangdo. We are the Shang Fu. Baafuna ebadda kumbi ne mwana mulenzi Johnny. We'd like to present one of our most famous. Yadda nekyali nga bakuŋŋaanya abantu nabo bakole sente erudda bo balenzi. Don't like it. Bagenda laga kungufu waabwe. Permission. Owasooka omutawaana waye basajja bano bayinza okuba nga tebaagala bye tukola. Johnny Obadde agatukolotya John, nkubuulire, olina okubeera omwegendereza. Is the publicity for the Leka naye, tugenda bafera bufezi nyize nyondo okuba ekinja kikwatikireko luli esente bagenda sasula. Bande mulabe brother wange ono, genda mwasizaako ekinja n'ennyondo. Mumulaba tatya akuba n'omugongo wansi tegwatika. Leeta ekinja nawe, yanguwa, baagala kukola sente. Special. Eri abaana bali eri bayiiya n'abalenzi bali eno. Twale, tetwagala kulabya akazaami, mutulimbalimba. Omuntu omwasizaako otya ejjinja ne bavaawo abantu ndi? Hurry! Naawe yanguwa, onjase ono tamanyi abantu bagezi. Owaayi, abantu balazeewa? Kanyabuza, abantu balazeewa? Kumbe waliwo abalala abali baliranyeewo ate nga bebamu nabo badde sente baagala bazifune mu ngeri za mirundi ebiri. Eno abaana obuwala bakola birungi okusinga ebyabalenzi okulengera sente bakola. Abantu bonna abatutte mwana muwala amanyikiddwa ngani nga Kathy ne Lin kotadde Diane n'abaana malalala balina bakola sente bali basembye. Hey, look, there must be another street performance. Owa ekiteekeddwa okubeera nga waliwo street performer omulala atali ffe. Kumbe baali balowooza mulala, kumbe ate baana abobuwala be baali nabo. Owa be baffe balina abantu bali babalemesezza ssebo. Bano ebakola binyuma, ebyabali bibadde byakugeterera kyekimu, era sere tuba tusigala tezirya. Laba acrobatics Kim Kwang Do weba muyita kano wabeera ebyavuga. Hey, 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 what's up then? Hey, Charlie. Waliwo abaza abaagala omusolo. Kikyate? The problem then, huh? Mitawaana kiba, ssebo. Perform here, huh? This is our Temuyina kukolera wano, kino ekifo kyaffe fe abakikolera. Cut. Owa erengera bali batandise oleeta olugezigezi weyenge gye tubasasula bamanyiraani ye Jone. Hold it up. Yeah. Ng'abuza mwana mwana mbadde muyoddeeddeyo kasente awo. You better pack up. Mwalibadde mukuŋŋaanya emirundi, mugenda eka temubadde 100. Wane tugenda, eyagambye tugende basooke babayiye. Jone ye musajja mugezi nnyo, tagwayo. I guess we better pay them. Omanyi nalowooza ntebereza tubasasule batya? Geninda olabe abayi mukwate sente zammwe zemubadde mwagala zizino. Kumbe tayagala kubasasula. Yenbiyawo, yenbiyawo egenda maaso bano. Eki ekigenda maaso eri? Kumbe balese eri kifumba mutuku. Well, I'll go back and check. You take the others home. Bano engenda genda kuddayo keberi oza muzeeyi ali waka. Kumbe poliisi, Lieutenant Donien agenda okujja, yajja nabe poliisi. Ekiri wano, Johnny tafuuse ekizibu. Johnny mulala, Johnny bamukwata luba weneera. You took your time. It's these thugs here. Bano abasuli bagenda maaso n'okukola emitawaana. Looks like you're a real troublemaker, huh? Olabika oli mukozi wa mitawaana. If you had eyes, you'd Egyo emirundi ebiri gwoba ondaba ndi mukozi wa mitawaana. I clearly saw you and your friends. Ginoonyereze era nabakwata gwe ne mukwano gwo nga muli mitawaana. Because they started it. Abasajja nno bakozi ba bikolobero. Therefore, I have to arrest you. Bakoze effujjo embiri mwina okukwatibwa, tolina gyotwala. Yonieni akwatayo enibiya omwana najja omusiru gwe nakola baluli. Don't get involved. Sebo, tebyenyigiramu. Somewhere before? Bane Katonda n'omuvubuka ninga yali amulabeko. Ye wandabako. Officer, I apologize, but you see, Nesebo n'otusonyiwa neetonda. Bano abasajja bagenze maaso n'okutandika effujjo. Abavubuka abo tebalina mutawaana. Abasajja batusanze tukola yaffe ne batuyingirira. No, Valentino. You Lwaki gwe owolereza nnyo omuwala oyo, omuwuliriza okusinga tefe? Looking for the truth. Bwe mba nonya mazima, I take her word over yours. twala ekigambo ky'omuwala okusinga ekikyo, kuba gwe oli mulimba. Kumba omuwala yagwa mwana mulenzi Joni yeni. Okay, well, never mind. Tusonyiyeko Doni yeni, tofaayo. So just keep it cool. Kati musigale nga kiri cool. I'll let him off this time. Naye kirala muwonya omulundi guno mbalese. Kumbe yabaleka lwa muwala. Lieutenant n'alagira abasirikale bagende, naye nga mwana muwala alina engeri gyamutunuulira nga ndala. Hey, Kumbe kinyiiza Jone. Jone naye alina essuubi eri mwana muwala. Kyova olaba ayogedde ebiwanvu atyo. Lwaki owuliriza nnyo omuwala oli okusinga ffe? Kumbe mwana muwala mu kweyongerayo yasigala atunulira olwenzi luno lieutenant. Kumbe lieutenant naye alabye mu ngeri endala. Tugenda maaso. The price and limit distribution. Nothing sold without our say-so. I say rice is chicken feed, huh? Bannange, tulina ogenda maaso n'okukola bizinensi zaffe. Teri kirina tambula nga soogedde. Kumbe eno waliyo omukwegamba omungereza Yes, of course. eyayingiridde bizinensi. Of help. Bizinensi ezisinga ayagala zeddize, kyokka ate nga mugwira akwataganye ne kaminsona. Like with the rice store. Of course, in this case, your net profit will be about 3 times more. Bannange, tulina ogenda maaso n'okusa emaali yaffe nga tewala tukuba ku mukono. Emaali esinga tulina giteeka mu sitowa etambule ebyamaguzi ebigenda maaso n'okusomoka. I got held up. Tugenda kukolera mu kagamba mu factory za Gloria. Mary, Gloria yono. Mr. Gray, Bana ensanso balaba. Lovely to see you again. Bana ensanso genda maaso n'okulaba kamishona nate. It can help you. After all, she knows all the parties involved. Owaayo ono omuwala asobola ogenda maaso n'obbayamba. Oluvannyuma lwa byonna amanye emitendera mwe biyita okutambula. Lucky I have you around. Bana, lwaki mugenda maaso n'okubeera mwogera mutyo mwenna kwe temugenda maaso nakitegeera wano wonna? I think you should find someone else. Not her. Naaba nawe n'omuwala baba atandise ebigambo ebyo, mukola ensobi. Noza mwandinoonyeza omuntu omulala n'akola bizinensi zammwe. Lieutenant. Opium dealing. Omanyi engeri gyendewe poliisi ebintu bino singa abigwamu ebya opium dealing ebyenjayi. You'd be taking a big risk. Etabbu ebeera ezijjidde n'ekitiibwa kyange kamishona owepoliisi kibeera kifa. We're gonna have to Kwegamba ali muli mmere muluzise akolagana n'abasajja no mu nkola ya bizinensi emenya amateeka. That's good. Keep it up. Owaye mugire ekyo kirungi, sigala bwotyo. Kumbe bano bagenda maaso yengeri gye bakozesaamu abaana. Muzeeyi mweraliikirivu muzeeyi. Guess you're still thinking about the circus. Amuyita bosi, yamugamba lekera okulowooza ennyo ku saakaasi, lukira alina ku sente. Baneetaata muneekwatira wano olubikko n'amubikka mwana muwala Kathe, sister walini. You know, it's really been preying on his mind lately. Muneeyo kimanyi bimuli nnyo ku bwongo emabega kuva I mabega. intend to help him make his dream come true. Owaye njagezaako omuyamba okulanga ekirooto kye kituukirira yeye ni biyawo. Baali bagagga nga bagaggawalidde mu nsonga ziri, naye muna ebyobugagga byasaana olwo olutalo ne sente zibaggwako. Obulamu bwe baalimu bwali bwakweyagala. Jjukira twatandika nabo ng'emirimu gyabwe gitambula bukwaku, naye kaakati ajjukira musajja wattu engeri olutalo gye lwayonoona obulamu. Kati baavu balunkupe, babudama bubudami. Awai, kumbe eno batandise otimba ebipande, ebipande ebisaba emirimu. Bangi naababundabunda abeetaaga ekyokukola. Buli omu aleke ndi abeezaawo obulamu. Mwana mulenzi n'alengera Jone. Owaye, leka ndabona omuvubuka. Mukyuke eba ekigaali. Kumbe waliwo adde agenda. Stop here. N'akyuka, yimirira wano, amumanyi. There. My name's Lung. Erinnya bamukyalanga. It depends on what it's about. Look, if you're not interested, Kisinzira ku ki go kyonjagaza. back someone else. Owaye, kikojjaawo. You're looking for your uncle, right? Ali mbuzi bugendo bigamba omulala. Kojjaawo no bamusibye. Why, have you seen him here? You bet I have. Lwaki oyogera bwotyo? Onamulabeko? Been taken away. Koyini abasajja beddiza factory. Yes, I'm serious. Ne bamutwala. Koyino ndi serious, koyi ndi serious. Omanyi gye bamusibidde? Ndimanyiyo gwe mbadde noonya bulijjo. Kojja bamusiba batya? Kati ogolengera nange yajja n'asanga mutaka mukubu. You mean there? N'amuleeta ku poliisi amugaabye ekyotegeezaayo emunda nti ye kumba alinga azannya akabadi. Bamuyita Langa, amuzannya akabadi. Kati ng'asalawo asale amagezi alabike neyayingira munda gyekojjawe. Tugenda maaso. Lonix Videos oba Lonix Movie World, Guruka Street, Buwenga, manya Buwenga. Sinema zino zijja bulungi nnyo, ate nga munyende Masaka era gye bali. There's no Ne Mustafa Kalero abeera nazo. Mwana mulenzi oyo tugenda maaso nayo nga bayingira. Bano basikudde fitina endala ennyo. Balinga bamutadde mu kabadi, asobola okubeera nga alugwamu tanakitegeera. Bamulaga walina ogenda okubeera nga ajjayo kojjaawe yenbl. Bakonkonya, bakonkonya mugere. Owa yangu amujjako ekisumuluzo. Bamuleese ku poliisi muba bumenyi bw'amateeka. Kojja. Him? We'll try through there. Owaaye, alabika si yeyegira yeye. Tugende eri wali abalala baliyo. Rosie, get it! Owaaye, oyo si envubuka olwo efujjo, bamumanyi. Stop that man! Mumuyimirize wuuyo abba omusibe. Laba olutalo, laba olutalo ku poliisi, ku poliisi. Kumbe tena yaliyo agenda okulengera omuyaya wano ku poliisi. Ye ni biewo ku poliisi atamye Daniel gyali. Hey, I came here for my uncle. Weneera nzize ono ku lwa uncle wange. Bamusibidde obwerere, bamusibidde obwerere. Daniel nayambalaga neye ni biewo. Laba firimu, laba firimu. Lieutenant ne agwe bannange. Lieutenant ne John, John muyayi wa street ono we poliisi, ate lieutenant nekiwunya, nekiwunya. Tunulira ku poliisi, ku poliisi. Ye ni byawo John yen. Kiki kino? Mumukwate. Atema muyayi enyo sikalanco, atema olutema wuno. Ye ni byawuli gwe talina gyolaga. Ne bamunyweza. Your luck has run out. Lock him up. Owa eri wamugeza nnyo. Kati mumusibirewo, yalagira musibe. You talk to him, you know him. Era muzeeyi yajja ne muwala we bamugjeyo. Owa yogera naye, kireka munayagala kuwuliriza bakyala. It's useless. Bane engeri gye nayogera neri namugira galayika alowooza nange ndi omu ku abo. They'll respect you. Bane kati mutandike ntya? Gwe taata gwe abayogera naye kuba oli mukulu ajja kukiriwa. Lieutenant, Mukotenanti. your favor. It's about Johnny. Munne tuzza lwa nsonga ya Johnny. Can't you just release him, sir? Tosobola genda maaso nemusumula, ssebo. We promise he won't do it again. Munne tajja kiddamu, tusuubiza. Mr. Chow, please come here. Owaye Mr. Chow, jangu osayininge. Mbadde ne muntegeka. Mujje mugire mumusayiningira agende. Thank you. Weebale nnyo. Yamuta yamuteerawo wadde ali yamunywezezza. Yalaba nga mune abantu bano banonya kubeezaawo bulamu. Lieutenant alina ekisa eri abantu ba bulijjo. Mumuveeyo gumanyiraani. Kumba abaana bafunanga ekyokulya mu budde tebakyafuna kyakulya. Hungry. So Bane nje mpulira enjala enjita. that ball. Bane nange naabya ebitumbuwa bya mulaasi wali, naye saagala genda maaso nakubibba. Not fair. Kati kumba abaana enjala ebaluma, balina balengedde ebyokulya. Jjukira esente tewakyali. Hi. Owayi. Why, Lieutenant. Looking for somebody? Bane lwaki okwatako erina gwonoonya? Yeah. Kumbe mwana mulazemu okugwa ku lieutenant Lini. I can help. Oh, no need. Nina bwe nnoonya kwegamba abalenzi n'akawala kamu. Kankuyambekoko nti kitakwetagisa. What are you doing here? Kumbe obwana buli mukuba bani abali wano Wait, bajje wa omukyala wuno bamuyita Gloria. stop! Abamuba bane ababbi, kumbe mwana wala abadde abanonyeza owaayo obwana buli bugenda maaso bubba owepoliisi abaana kyalina liri. Let's do anything? Bane Katonda esimanyi nakumanya oba bayinza okuba nga bebonaye abaffe tebabba katono ng'agenda kukwata obwana obubbi. Hey, you kids! Hey, what? Abayimba baana mwe muyimirire awo, lwaki mubba obwana busuma okuleetera owepoliisi ono lieutenant? Oh, no, you don't. Mulinamu emigere kankuba n'omugere kasiriwala mulinamu wakulira mu famire no. Sister Lynn! Agenda okanenya. Shameful. Don't talk to me. Sister Lynn, muli basirusiru, toyogera nange. What are you doing? Mbadde mukola ki? Look here. Laba. You shouldn't hang around a place like this. This is a casino. Temulina genda maaso nakubeera nga mutaya mu kifo kino, kino kifo kya zaala aba agenda okakuba namuga akaleke. Shh. Now, my dear, did you steal anything? Owaye my dear, mwina kyemubye nedda kyebo. Boys. Kati badde babagobera You. ki? Stealing. Gwe ano olimba, tetwabagana emize gy'okubba. Sally, Bane tetunabbako. to the other boys. Mugenda maaso muswaza taata. Sally, you're stop. Buli wamu wadde ensene tewali, temulina genda maaso nakubba. It's too late for that. Buno obwana obulaba tubuyamba buli kimu. Nyinza okakubaleka, tolina kikola. She's never gonna learn her lesson. Omukuba buto sijja genda maaso nakuwuliriza, kaleke. Well, you may think so, but I think that only Hey. shows. Gwolowooza ndi bulungi, naye obwana buno obimuleke, tomukuba. For once, will you? Muleke omwana omulaba muto amagenda agenda opoliisi era afuna ekisa. Took you in this time. Gweseba ku mundi guno gwambonyeza, naye wakati ojja muwonya nja kakalirira kibooko walanga mukambwe ono. Kumbe epoliisi alinga ematira okudda ewaka bibonerezo. We better wait for Johnny. Owaye twandirinze Johnny n'akomawo. Okay, come on, have your dinner. Balinda ebyokulya. Lynn, let them down. Let's Abaana bye babba owaye tugire ekyeggulo bateeke wansi, bateeke wansi, tebajja kubonerera. Kumbe babbye enkoko ne babba ebikola byonna byonna. You're right, you don't look well. Oh, no, I'm fine. Bane taata nga otunula bulala, olinga atotunula bulungi. Aa neewunya emmere gye mwagijja eno. Here, have some tea. Owaye kyayi wuno. Up now. Kiki nga otunula bulala? What's going on here? Kira kigenda maaso wano? Chicken and pigeon? Bannange muleese enjiibwa n'enkoko mwabibbye wanga bya bbeeyi. They brought all this food back. Munnange waliwo eyabireese. What's it matter? Mutaana kitaata. So let's celebrate. Tulye buli tufunye ebirungi tunyumirwe. Good idea. Tujaguze. Forget it. We've all found a job. Ko omwana mulenzi John eno wayi kirungi nnyo tufunye ebyokulya tunafuna mulimu gwa bbeeyi. This no, wait. Delicious. Tulirewa mulindeko. Where does this come from? Bino byavuddewa? You brought it back here. Even if you won't say, I know the truth. Nemba muyina mugera mugeza kunkweka amanyi amazima. Only you would be daring enough to. Ogamanyi wateekeddwa okubeera aliwo yakoze ebikolobero wano. Dad? Naawe okimanyi It taata. wasn't him, it was me, Dad. Bano enzi yaleese ebyokulya taata ka ana ne kayimirira wamma jjajja. I stole this food. So did I. Nze yabbye emmere nange. After. Jjajja nange nabaddeko. You shamed me. Munswaziza. Doesn't steal. Even if you're hungry. Temulina kubba newankubadde muli bayala. Please. They won't do it again. Taata bambi. Point. Tebajja kiddamu. Food must be returned. Yagaa tetugenda maaso nakulya byakulya bino birina okuzibwayo eri nanyini waabyo, tetubba tetulina sente. Kali yakwata abaana bano engeri gye babbye n'emmere yaabwe bagikomye ewa omuntu gwe bagibbye. Like to see the owner. Mwagala ki mmwe? Twagala okulaba nanyini wano ku Kanankani Paradise Casino bwe bazanyira saala gye babba ebyenkatika, muzeeyi ng'abaza n'ebyenkatika. Visitors, ma'am. Maama baagala okulaba ono muzeeyi kyawu ng'asembera wuuyo muzeeyi. Eh, agenda omwetegereza ne muzeeyi mwetegereza, kumba omuwala amumanyi, baali bazanyeko bonna acrobatics yakasukanga obwambe. Henry, Bane Henry, Gloria. doing here? Okola ki wano? We left Shanghai. We had the Japs on our tail. Bane tewamanya byagwa waffe Abajapani batukubutusanyawo. And you? Ate gwe? Fine. I'm glad to hear it. Nze ndi bulungi, nsanso kiraba ekyo kisinkagana. Or we had to disband. Munange Abajapani batukuba banya otukuba. Few of us left, including these little devils. Bakuba buli omu, fe abakulu twawonawo batono notwaliddemu n'obwo kwagamba obusitaani obuto. Dinner. Little devils. Thanks. I'm sure they'd love that. Yamuganze nkumanyi tukolaganye ebbanga ddini, tolina gy'olaga, lita famire tubeere wano. Kale nno gye yali asuubidde okuba nga ze ebyokulya, ate bafuna obuddamu. Be hungry. Banemwanguwa okulekereka enjala ebaluma. Party. Ebyokulya bye yazza. To see you got married. Ono baali bamumanyi. I knew you would someday. Owaye nkimanyi saa yonna. Things work out. Njagala nkulabe ng'ofumbirwa. We were all convinced that you'd end up marrying. Olunaku olumu olikituukiriza mune okuva maama we yafa. Steve, Nali nsuubira ne muneesa nojja kufumbirwa taata. Anything at all you tell Ye Kathe bano ko bamugamba nti genda maaso olye mangu emmere. oh, Kathy. Kate ayogera kumukuma alina ebigambo bingi. Kate nayo eri emmere. Thanks. Bane nkikakasa ama nkudizza enzirizo. You must have been about 9. Bane weebale. You were a little rascal. Ah, munaye kwegamba Right. John olabika tolina Circus about a kyomanyi ku bya mukwano, manyi bya saakasi. Eh, saakasi nze yantwala, twakola saakasi naye munaye kyava mu saakasi kirala. He takes you everywhere. No way. I, Owaye buli omu buli wamu akumanyi nti ate tewali ngeri gye bayinza butamanya. Sent him away. Twala eri genda maaso n'okuba ewaana mpola bakugoba n'ogaana n'otugoberera ate nandirazeewa bagenda maaso bali ku byankatika. He's still a rebel after all these years. You haven't changed. Owaye kwegamba embeera zasigala nga we wali emabega, tokyukanga. Talks about you. Kyokka banne Eriini munaye taata bulijjo abadde akulowoozaako Gloria. He often talks about Baali baagala taata wabwe okuva mama bwe yafa Alright. aikendi awasa omukyalo Gloria. Go on. Era boogera bingi taata abagamba mulekere abaana mwe mwagala kunkola ki, emyaka gino gigenze tuli ebyenkatika. Gloria ng'avaawo yenna nyini kanankani paradise ewasibuka zaala. What are you all looking at? Well, Mwenna mutunuulira ki kale? I'd better go and thank her for the dinner. Kankireke ngende nsooka endabe Sure. kyendowooza ku kyekyeggulo. Going on in there. Mazima. Yeah, good idea. Owaye Come on and see. mugobere olabe kye bagenda okukola, owulirizayo kagenda wa Gloria. I left. Katono nga gyasoba awuliri nze muzeeyi yeganye butakyasobola. I saved up enough money and bought this Owaye bwe wavaawo kyekyaddirira bwovudde eri once thought munne najjeyo nenfuna capital wange nensala okukola ekifo kino nkole sente. strange. Embeera kwega yabadde enzibu ng'eri strange. Yeah, that's true. Awo naye nange nakulaakulana naye bazanyanga gundi robotics bonna. My daughters are now young women. Muzeeyi My health is still good. alina ebigambo bingi naye ate bitono mu kulaba okwangu kale nagamba abaana bakula Just about. era bafuuka abawala kyobula n'abalala bakyali myaka egyo. Come on, Henry. Akyalina omulimu omunene. Haven't changed at all. You're still the same. Baneereka nze ndaba mutuufu tokyukanga okyali kyekimu ono awulidde. Put there. Owaayi bali bonna eri bano baseka. You tricked me. Obadde onsuula mu kabadi naye gwe kamalaaya gwe kalito devo koyendi bannange nze anzita. Hey, stop that. Sorry. You Waayi mpolampola naawe onzirugaza. here. Yeah, that's it. Wamma musembere wano ku meeza kyekyo kyennyini. Here, these are the curtains. Owaayi kwata zino ze curtains bannange. Can you take this in? Babawadde ewapya bagenda okubeera. Else you need. Buli kimu. Can't think of anything right now, except maybe one of those comfortable imported sofas. Owaayi wano tulina teekawo entebe ezifaana zitya? Kononetekwa okujja nga taddewo ziri entebe zomanye nga zikatereka naye ebintu bikwata bwotyo. That's really all we need. Oh no, I forgot. Kyetwetaaga twetaaga obutimba obutono. Mattresses. Eh, mbadde nerabidde. You'll be wanting a maid now. Just Naye gwe waki ogenda maaso n'okwefula olugezigezi wano olinga maid? got all of that? I don't see why not. Owaye kyogamba oli serious obadde obikuta ebyange siraba nsonga lwaki nedda. I'll go put the curtains away, all right? I'll Wamba ngendagenda maaso nokikolako ntereeze bulungi nnyo zi curtain jona yalina olugezigezi lungi ono omukyala ayamba buyambi kali ng'agamba ddayo eri muzeeyini ah bannaye. If a woman treated me the way she treats your father, Wallayi nenfuna omukazi nga mpisanga oyo omukazi wayisa kitaawo nze mba mumuwasa buwasa ne mukubirawo ekiddala n'amaaso ne gamumyuka ebigambo alina bingi ono omukazi afa eri muzeeyi. feel abusing your hospitality. Kali yamugamba munne erina byendeese weebale nnyo olw'obulabirizi bwo bwompadde munnange. need a proper home. Naye amasuuka gali wano buli kimu kye walyetaaze pillow zonna ez'okwebakako muzeeyi nkugambye wagenda osula ate ye wanjawulo ono omukyala Guloli yafaayo nnyo namugaa kano ka pillow nasembayo kakuwa oluvannyuma nga tukyali ffenna mu bya mbiri. If you use this hard pillow, you're going to get a neck ache. Naye bw'oba olamu naye tosobola genda maaso nakwesa kali. Oh, I've got used to it. Osobola okukozesa kano wadde mune tewakamanyira kweri nsobola okukamanyiira. Who knows? You might like it. If you don't like it, just throw it away. Namugamba oba okaagala munnange Say, I'll get. okakozesa oba tokaagala nsobola okukyusiza. Yes, sure. Ah, munnaye engeri gyonfudde ku kyogawo nobeera comfortable ko muzeeyi nti eyi. Yeah, I haven't changed. Bannaye weebale nnyo bannanga nfaako muzeeyi emyaka gyalimu era muneegiraba ekintu Thank you. wega ekintu ekyo kya butonde muzeeyi n'akajjawo omukyala amufuddeko. Tugenda maaso ne firimu Vijja Silva tatandikwa nga bulijjo. Would be really great here. Right, I'll find one. Owayi, wandibadde osooka kutereeza wano, anja kuzuula ekimu awo kyenteekawo. I'll try and get a big one. Okola kingezaako ofuna kinene kisingawo. Instead of wash basin. Yekyali. Great idea. Wandibadde olongoosa. Auntie. Magezi malungi. Bane anti bano abaana bamuyita anti. We'd be delighted to assist your friends. That's very kind of you. They need the work. Owayi, eno ebbaluwa gyenfunye egenda okuyamba mikwano gyo. Bane, oli musajja wa kisa. Tell them you're. Tobagaani ogenze maaso n'okubaako nekyompa. Please keep this confidential. I don't. Naye munaye kino kikuume nga kiri confidential. Thank you. Tobagamba ndi munaye waliwo amannya agatwaliddwayo ogenda maaso n'obbayo emirimu nti weebali. Sir. Kumbe balina abafunidde emirimu kampani ati bakeera ku makya kujja kulaba kampani ebayise basoma amannya. Hey, Chow! Hey, boss. Eno nekyo bosi bayita gwe. Oh, Balina omulugube gw'emirimu. Johnny Ting! Yeah? Johnny Low! Yes. Kyali bingi. 2 3. Yenze Jonelo. Down for circus, I think. Okulengera abaleeta ewananyini company manager. You're all here. Thank you. Owaye mwena mbaniriza. Work isn't that interesting. Badugende mugenda maaso n'okukola acrobatics tebiridde enjala ndi aa. Your circus. Sponsor us? Twetaaga ne basponsors, tujja babafunira basponsors nti ye. You know that's right. Kati golengera bafuna kampani muki manya bafuna omulimu ku gum factory zino eziri wano okumpi kampani. Hey, I never thought we could get this lucky. Owaye mbadde simanyi tuyinza obeera ab'omukisa bwe tuti. But come on, we'll Muwulire okusose tufunira emirimu, kumbe waliwo yakibateereddewo okulaba nga bafuna emirimu mu kampani eyo nga batandika okukola bafuna emirimu bonna bonsatule, naye nga kampani eno yali egenda maaso nakubeera nga efulumya sigala, naye nga mu kampani zino factory balina bye bakukusizaamu. Done harder jobs in my life than this, Charlie. Ebyenjawulo. Owaye muzeeyi, tokoobako yeni nfune omulimu nkowe olwo bwe gunaavaawo. Stop working! Baba bali wano nga abepoliisi abayingidde banga balina gwe banoonya, maneja wa kampani eno, kyokka ade bakafuna emirimu. Kumbe ne lieutenant egiddeko Tony Yen abayita maneja. Yes, sir. Yesebo. For you. This factory's closed. Nkujjidde eno kampani terina byebisanyizo. You're under arrest. Kaakati n'ebikolobero byozza okoleremu oli mukwate. Here's the warrant. Ekipapula kiikino engeri gy'obadde otambuzaamu emirimu. Away. Sir. Kali mwana mulenzi John Yeni agenda okulengera ono seba afandi alabika alina ekigendererwa. Lwaki mumukwata? Mumwagaza ki? Kubakoza embo. Get that. Take it. You got Omudde mukwata mutya ne bakubayo omulala. Hey, why do you arrest the manager? Lwaki mukwata maneja gwe muzeeyi? Aa, saagala biyingirimu. You just keep out of this. Lieutenant eri amanyi muzeeyi. Let's go. Babagamba mwena mubyesonyiwe, singa nammwe mubyeyingizaamu mujja kukwatibwa, tugende. Naye nga mwana mulenzi lieutenant akirabye Doniyeni. Now listen up. Onakuba akade. It's closed until further notice. Now, Eri abakozi ng'agamba eno kampani egaddwa mu sabbiiti 2 for further notice, tujja babulemu naddira okukola babanga ababagobye bagwamu amaanyi. It's a present. Kati obwana buli eno. Gloria, right? Bwategese ekirabo bwagala bukibwe muzeeyi. Balabye nga waliwo enkolagana wakati wa muzeeyi n'omukyalo oli Gloria anti. Right. Owaayo n'osobola ogenda maaso nokimuwa. Oh, no, wait. Njakimuwa. Ah, naye nedda. Move. Go and give it to. Kumba obwana buli eno buteesa, genda okimuwe mujeeyi. Go on. Genda, alabika amwagala, talina sente gigula birabo, bakatandika okukola. What have you got there? Mwe bwana mmwe muki kyemukukusaawo kyemulina? What do you think of my new dress? It's beautiful, isn't it? And a bargain. Bannange mudde mulaba natandise shopping engoye ennungi nnyo n'ebirala bye nashoppinze. Kumbe mwana mwala agenda okukomawo kase. But let's go and eat. Tandamanya ni waliwo amawulire amakyamu yewana mbava gula bintu bya bbeeyi. Oyagezaako mukyo bannange temulaba ningenda bagulira fork ez'omulembe n'ebijiiko buli kimu ekikola stove buli kimu, engoye engula za bbeeyi agola tebamu. Princess, why are you open? Kikinga mwena mulinga abalwadde omusujja, mbagamba tebumpulira, kumbe bonna banafu. The factory's been closed. Ono yabagaa factory yagaddwa. 2 weeks. Yamugaa factory Wonderful. egattwa weeks We 2. can reorganize the family. Bana ekiri wonderful, sente zimufunye. I don't believe it. Tuzikolemu. With you. Ebya saakasi kikiriza mwana. And anything? We need money for that. Tolina n'ekimu kyolumwa otudulira budulizi komba biribu, twetaaga sente nyingi nnyo mu kintu ekyo. Stand? Kampani bagigadde factory namba ogado gitegeera oyogera byagamba mbu tuteeke sente mu saakasi. Mwana gwe banaye toli serious. Remember next time. Oh, next time. Ko mwana mulandi oba oli omulundi oguddako. It's all right. I understand it's all my fault. Bane taata, kale temugenda maaso nakunyiigira, nkitegeera ni mitaana gyange. I'll soon be the foreman. You'll see. Owaye, nze ngenda kuyiya ndabe foreman, mujja kulaba. Baagala bayiye sente baddemu bakole mwe bayinza oteeka ekintu kyabwe kya acrobatics. Ogenda okwetegereza factory ewalala we bagenda maaso n'okubeera nga bagira Hey, lunch. tebasobola funa. Hi, Charlie. Wabula bakomawo mu factory yenyini oluvannyuma lw'obukulembeze okukyuka. It suits you. Are you ready? You sure look the part. Ah, owaayi mutuufu, olina engeri gy'ozinyula ebyenkatika, simanyi oba bunaakumala nebja tumala. Hurry up. Kale oluvannyuma lwa sabiiti 2 bagita, naye nga eri mu bukulembeze bulala. Kampani eno oba factory baddamu ne bakola mu factory. Today. Right. Right. I'll show you around, Uncle. Ah, ngenda kulaga lufa tugende. Kumbe waliwo ayingidde, baaba kyaliwo nawanda emmere ne banemba n'abasiru bafumba omuceere. Eh, To save a life. It will. Ate olaba olina okulya ne ku makoloni If you like it, ne zinudde ozosovinga obulamu. Owa ebyagadde. Ah, tebiwooma, naye bino biri byasoose biwooma. Aba akyalya Jonne. I think we're on a sure winner. Agolengera akasajja akamugamba nti basiba kojjaawe. From England. Kumbe ke kali mintu bya kampuni wano. Network of nationwide. Watch out. Already set up. No time at all. Nothing. It's great. Corner of the market. And of course, profit-wise, it's sky. N'alya mangu nnyo. Akalengera kalina be kali nabo. Yawulira obusungu. Kano akasajja kanseeti nga bansibe kalina ekigendera wenkana bano sibeera na mirembe be balina mu kintu. Eno factory yasooka kubeera ya kojjaawe, kumbe baali banoonya kulaba engeri gye bagiddizaamu, neyagiddamu ne bamutwala. Tell me the truth. Well then, out with it. Owaye, bw'oba onyiize ngaola yakola ekyamu, wetaaga amazima tumutuukirire. Ne bajja, yatuuka asamba kano. Yeah, he almost put me in prison. Gwe musiru gwe wali onfudde omusibe kumpi. Listen, Wuliriza. you're an employee here. Wano oli mukozi. Wait, otherwise you're out. Nze mukamaye, bw'ononkuba otherwise ojja genda. It's okay. Kiyinza kumuleka kakakuba mutumugeze ne mutumanyira. Taking them in. Owaye Joni, mufulume elubala omanyi okuba bakamaabo. Johnny! Joni, omusajja omutta muleke, omusajja omutta Joni. Bane mugende mugalewo Joni, bamugjayo golengera. Bane bano batulyamu enkwe, babaleeta mubakozi. Boss! Boss! Boss, kumbe boss wuno kali smart. It's that guy again. Owaye gayo oli owefujjo nera bakola wano. Boss nabiyingiramu, laba boss kali smart. Easy, Johnny, easy, easy! Tebamumanyi ndiye boss wano. Waye mpolampola, temulwana. Get those two out. You can't do this! Mufune abo abagwagwa, temusobola kukola kino. Jone baleke. Shove your job! Nze mwana n'ekirimu kyammwe nkikyayi, ngenze. Hey! Look, Johnny. One of us has to keep working. Owaye Jone, bane twandigize nga tusigala tukola olw'ekigendererwa. I'll explain it to him. Kyenandibasabye, muzeeyi yekyanze kono nigwe sigala okole, nze nja munyonyola asobola okubeera ng'akomawo. Kale no kyali n'asalawo asigale mu kampani eyo. Tugenda maaso, vijja Silver tatanikola nga nza kuweereza bagiyise Circus Kids. Need me? It's all over for me. So mune muzeeyi okudda amaanyi gali gakendedde. I'm worried about them. Gloria munanga mbuuza mune ekiri kitya. We can restart. Konde ne mune embeera entabukidde era neraliikiridde eri abantu abo, simanyi nge nyinza babiizaawo. Of course. Kuba ne factory So do the others. We, byayononese. apart from the circus, Of course. nothing. Siina walawo enyinza genda maaso nakweyiya sente. Whatever Bw'ovudde ku circus business. navaye nga sirina kyenfunyeemu. Money. You know, you really haven't changed in all these years. You're still as stubborn. N'amugamba, omanyi tokyukanga muzeeyi. All Okyali stubborn muvubuka abo nga bwe wali, tokyukangako emyaka gino gyonna. You go home now. N'amugamba osobola ogenda n'olujjala kati eka. Yali yabafuna ekifo ebabeera apartment. completely refuses to see a Western doctor. Okay, I'll see if I can convince him. I'm sure Owaye muzeeyi engeri gyakendedde amaanyi asobola okulaba western doctor. he'll be just fine. Yeah. Kuba Gloria alingenda kufuba okulaba nga abeera bulungi, ngenda muconvincinga. We'll see you later. Bane bali nnyo anti. Sister, come on! Bane ensinzi jange olabe wano. On! Sister, can you give this present to Auntie Gloria? It's Bane sister, osobola okukwata ekirabo kino n'okitwalira Auntie Gloria? Muli basiru, temusobola kimutwalira anti. Abagenda ne bamuyita Gloria, kumbe abaana adde baguze ekirabo nga baagala muzeeyi abakimuwa. Auntie. Kano yajja nga amugamba, I've no idea. kivudde wa Henry kyawo muzeeyi. You'll have to open it to find out. Yakikuweereza kati ampeereza akikoye gwe magezi go genda maaso n'okuzula kyekiriwa. I wonder why he sent it. Bane simanyi nsonga lwaki akisindise. Good to see you again. He's been really happy. Kwegamba mutuufu ye muntu akwagala ebbanga lyonna, kumbe baagala ono ayagala ne muzeeyi, batandise opangawo Present. obukolodero busobola obagatta. What am I saying? Ah, gwe genda maaso kikebera olabe bye bakiguze n'obwana buli. All right, bye now. N'agamba munaye ngenda kikebera nkyagadde kati ate. Ah, twagala mwagalane. Shorty! Gwe nnyabo. Hey, show to yourself. Gwe toddamu kumpita nnyabo, beeramu n'empisa. Say, miss. Do you Badde manyi ego geno. I call Johnny Logan is? Miss, gano amatwale omanyi omusajja gwe bayita I see. Henry Chow? gwe bayita Jonelo? Bug off. Kwendi sinna gwe mmanyi ate eno nekyawo munviire nze. Kumbe gwe babuuza ye muwala wani? Let's search. Wa eno nekyawo ono omuwala engeri y'olulimi gye lwogedde lulinga olubamanyi, tunoonyewo tulabe, alayika tulimba kokoni ha. Hooligans. Muzanyira ku maka gani gano amaka ge baatuwa ate ge muze ogenda maaso nokyankalanya. Kati kate ng'afuna obwana buno bukakejje kadogo ne kiri n'akawala mujje eno. Muzeeyi yali yeebase, tayagala bantu bano abazze. Right. Amanyi bazze kyankalanya, ng'abuwa amagezi bulwane mpola mpola. Bano bakonkona, bwalega emiguwa giringa olaba kutida, baba bayingira oluggi lwababa olukuba nga batandika obazanya obubadi. Tunulira, temujja Search the place, quick! Quick! kubaako kyemukola. Obwana omufune buno obwana bugezi nnyo, butendeke nnyo. That way. Tugende eri wano, temugenda kukolawo fujjo. Atambula, kumbe wansi wansi olutega sadida temutumanyiranga bakiri wala lutega sadida tebaagala bano abakulu bamanye kigenda maaso. Waka luno lutalo balina dulwana nga baana olaye katujoga akuba bulo lutendeke nnyo. Mujje munfune, mujje munfune, mujje munfune bakebo alo lutalo. That's now. Gwe kido omanyira kido kido agenda okakwata oloza kamala gakwatika butendeke nnyo bannange bannange butendeke butendeke. Ho! Obwana si bwangu, agenda okanoonya kakakejje ku mabanda bane mwandi banguyiza ate yasetinze mwanguwe tubufune, mwanguwe tubufune busikala nkyo nnyo. Dark up here. Where'd they get Oba bukutte wa bwe butubufunira mu kizikiza kino bujja kunyonyola amannyo teke kulwo engwala y'olukebe bannange balazeewa. Now you see us? Banendoza mutulaba, kumbe engeri gye balina ku robotics bajjayo balina emizinga ez'ebiriroliro ebiriroliro ebyo ekikoonako byokya ne basooka ebiriroliro. We maama wowe maama yaye reverse teke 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 ne babambaza emikebe gyabwe giri gye bayingira ye tugenda bokya wangwe mufune dynamite endala awo balina ebiriroliro ebibaluka birimu olu dynamite. Hang of it. Ono tugenda mwokya ne bamukumbako bane mwandindese. Another one. Njagala mumwokya omugongo ne reverse. To be like that, huh? Musooke mumuleke abeere awo alembeggalemu katono kumba bamulengera. Like this. Jakkirira si birungi owaayo ogenda kwejjusa lwaki bakuzaala bane. Nedda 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 nedda, kuliko obuliroliro buli yakkirira bwe bamuzza bwakkirira bwayambuka bwaddayo waye muleke akkirire eddala sala nasala omuguwa yali amanyi awedde n'alandinga kumba alandinze ku biriroliro agenda owulira omugongo nga gucomeka. We maama maama enviiri zigenda. That's for sure. Eh, muswadde oh. For you if I stay here. Johnny, are you really going? Kijja kuba kibi nga nsigadde wano. I'll take the night train. Kyonne bannange ogenda bya serious ngenda genda. Care of the boss, will you? Sifaayo bosi temugamba. Johnny, Aba agenda kumbawulira. wait a minute. Bosi we. Why are you leaving? Muzeeyi kyawo yamugaa John, lwaki ogenda? Afraid? Your place is right here. Kweri buli omu anoonya. You'll be in danger. Bwe naabeera nujabeera mitawaana, omale gagenda, ab'eŋŋanda zo bali wano. Why are you running out? Have I ever run out? Lwaki omala ganziruka nga toŋŋambye? I'm not. Sikubezezaawo ebbanga kwesi mbadde ŋŋenderera. I Johnny. stay here. I just keep getting into trouble all the time. Yagamba sirina kubeera nga nsigala mbeera wano. Buli wembeerawo nyongera beera mitawaana. So I'm going. So nga adi sirina buzibu bulala, nina okubeera neeyongerayo. To say then get out of here. Naye mwana gwe otandise okumera olusiddiku. Lwaki omala gagenda nga toŋambye, nga nkulabiridde okumala ebbanga basitadde? On all of you. Kali nammwe banyigidde, muba nti mumbulidde, mugende mwena, sibagala mugende. Muzeyi neyekyanga n'amanya ndi bosi omunne yamujja wala, yamuwa akalimu okuyingira acrobatics, era bw'anyiga alabira ddala nga musango gw'amaanyi. Tugenda maaso, najjukira gye baava, baali bali mu mbeera nnungi, naye munaye nga bw'omanyi ensi yeetoola eringa mupiira. Oluvannyuma lw'olutalo baddayo mu bwavu, bagiyise Circus Kids. Yegenda maaso Yen Biawo ne mwana mulenzi John Yeni ne Dane Yuen bye bakutuusaako. So don't worry, things will be fine. Owaye sister. They won't, Charlie. Teweeralika, ebintu bijja terera. Just going. Tebijja, Charlie. Hey, Kathy. Osigala oyogera ebyo, naye Kate naawe. In chaos right now. Kati wakyaliwo okwekalakaasa n'obukyankalano. Now nobody will be able to pay to see it anyway. Naye munaye tosobola kulaba mirembe essaawa eno mu ngeri yonna anyway. Telling me that. And yet you say nothing to the others. Buli kaseera oŋŋamba ebyo. Anyway, Tolina what kyogamba. else we can do? Anyway, terina kyo kyoyinza kukola. Kathy, Kathy, just hang in there. Muneegerekeraawo. I got a good job at the factory. Nina omulimu gwenkola ku factory omulungi. Maybe when things get better, Oba oli ebintu naterera, we'll set up a circus. Tujja settinga circus buto. At last, Tuddemu tukole tuseke nate. think. Ye brother Charlie. Imagine it. Kiteebereze. Future, you could be part of a terrific double act. Ng'okedde enkya nga weggwa omu ku bannagagga oluvannyuma lw'olutalo. Kwata akatawulo kano, simula feesi ezimbye zino. In the future. Banne gwe kaseera oyogera bya biseera bijja mu maaso. Future. Kyokka nze mbikoye, tebituukirira. Neyeggala akabulanketi kwe kwebaka olina akesimba. Buddy, you got a second? Oh, sure. Kali yakeereza nkola ku mulimu. New product I want to try. Kyali kumbe waliwo I want six ears. Kazimbiri ng'amuyita. I'm paying double time for it. Kazimbiri amugamba tulina sigala gwe twakoze, naye twagala abakozi 6 abalina ogenda maaso n'omugezesa. Kwegamba nsasulira mu double. Now, Ateekamu neza extra. Yali asoose gaana, nakkiriza, yali tanywa sigala. are any health problems? Abaleeta abakozi bano bwe baasaba bageze sigala. Sigala jjukira asinga mubi era butwa. Kati omugezesa mu kampani, baagala basooke bagezese ku bakozi balabe oba sigala ono asobola ogenda maaso n'okutambula mu katale. Kati mwana mulenzi Kyali yabirimu mu factory, ejjukira yasigalayo yakolayo nga bagenda maaso bagezesa sigala. You want to take a day off. Take it easy. You Owaye, well. tojja kuwummula, nze factory nagyesonyiwa. If I'm not earning any money. Naye bitwale empola mwana, bankwesa naye sinafuna yadde kasinti, agamba Johnny. I've got some. Johnny bo balummula n'amugaa nze ninayo. Sooka okwate. You're a pal, I'll pay you back. Sure. N'amugamba mpoze munnange, nja kuwa, asinza kuwa, oli wa luganda. Yalina akasente yenibyawo. Tugenda maaso, VJ Silver tata nikolonga butenga nza kuweza okuva mu Silvers Production. Agamba ki Mustafa Kalerwe, sinema zinabeera nazo Neronix Movie World ebuwenge Guluka Street ne Munyendo ng'obasangayo Masaka, ate naye Namwaya mugende owamwana mulenzi Collins ku mafuta agasemba ebundamwaya. Kale nno kino kyagenda ddala wala nnyo, kyatwala ebbanga nga bagezesa buli sigala eyajjanga, naye nga jjukira alina obulabe bwatuusa ku bakozi nga bano. Era mu sente ze baamuwa yagenda n'agulayo akadabirwamu akatindi kaali atandika okwezimba. Ye mwana mulenzi Kyali yajja aketise. Obaye sister, nabaga sente zitandise okujja, ndowooza mulayi wenguza endabirwamu. Kumbe endabirwamu yagigula lwa nsonga yatandika okunywa sigala. This is from Kathy. Nga yagala be Okay, thanks. amannyo oba tegasirya. Oba eno ekopi eraga buli kimu kewaleetaaza okumanya ku nsonga. Akabaluwa mwana muwala ke yalese. Believe it. Kati ng'ajja sola kikiriza ni agenda kulwekulira agende. Charlie, I'm going away. I have to find a way to make sure our future will be brighter. Kale no mwana mula yawandiika akabaluwa ganga muna ekyali ŋŋenda nyinza obutasobola genda maaso nakubeera nga munnange nkomawo mangu kubanga waliwo sister eri agenze maaso n'okuba nga ali abuze. Sister oyo I think you better go back now. You can't give up. ye mwana muwala Kathy. Maybe we can Kale no ng'ate lina alina okugenda maaso amunoonye. to the police. You keep looking, okay? Kale no agamba bato balabike nga bagenda maaso n'okuba abanoonya sister eri agenze maaso n'okuba nga abula mu kaseera kano yali abuzeewo. Kale no akabaluwa yakawaliriza kyali kuba kyali teyafunanga biseera yabeeranga ku factory ng'akola buli ssaawa. Tugenda maaso bija Silver tata nekolonga byo nga nza kuweereza. We have no relatives in town. We Kale no liini yajja ew'omusirikale ono maybe you could help. n'agamba munaye mwe mulina abantu banyo bimanyi mu tawuni, osobola okunyamba n'ononya sister wange? Not at all. We need money for the circus. Njagezaako The sponsor. n'amuganda omugaa twetaaga ssente capital It's all right. okukola circus. Don't worry. Ko omusirikale tofaayo. But I have contacts everywhere. Buli kimu ngenda genda maaso kirongoose, nina ne kampani nyingi nnyo zemmanyi zensobola obbayambisa okutereera. I hope you're right. Bane onzimanyi kasore bane oli serious oli bulungi. And if you need Kumbe omusirikale naye engeri gyala mwana muwala ne mwana muwala olabanga lulenzi lugogoofu lwamba mpanvu enyindo lulina kasale doniyeni. You might be quite busy. Munnange I'll get onto it. Twetaaga ebintu kwegamba ebikwegamba bitugenda maaso n'otuyamba naye brother wange kyali abeera busy. Bw'oba osazeewo otuyamba osobola okuyamba n'ononya sister waffe eyabuze. Kathy yali abuze ng'abuziddwawo nga tategerekese bani abamubuzizza. Kadoni nalina ogenda maaso ayambe omusirikale lieutenant. Come to opium country. Yeah, goddamn foreigners treat us like Bannange mutuufu tubonaabona ffe Abachina abantu abagwira ne batukozesa bannaffe baffe abatwala emirambo egifiira mu factory. Kali kumbe ono ali awulira bano nga bemulugunya abaali bavuga ekigaali nga bayitawo yayingira mu ndamba nnye kiki ekigenda maaso mu factory eno wadde mwe bakolanga naye ate mulimu ebyama ebirala kubanga n'abaali bagikolamu yali kojjayo yali nanyini waayo ne waddawo omuntu omulala ne waddawo abalala abagwira be bagenda maaso n'okuba abatwala factory eno mu maaso babonyabonya Abachina babakozesanga bulogoyi ng'ate bali bagwira. Ng'ayingira munda mwana mulenzi yenbiawo alabe ki ekigenda maaso mu factory eno yajjanga mukozi nga yetusa omugugu agolengera abasajja balina emundu bakusa ebyokulwanyisa balina stick grenade. Sajja nga balala bano basajja bazibu nnyo abirengedde mwana mulenzi John Elo yen biawo is John Elo mwene ey'omulembe circus kids egenda maaso esike mu basement bizizola kirimu najja sente abeera nazo twako mbugaali ku Zai Plaza enola abeera nazo owayi weraba owayi gwansibula banange ono si wano mumwanguyire banange kumbe bamugwa bajja bamugwa mu facility wenyini wano manya mu factory alo mu factory ya sigala nga bamugwamu nga bamugwamu nga bajo men biawo is John Law tunulira balina ebyambe balina gyolaga olabika oli mubi banaye wuyo mukwate mwemunyweze wuyo wuyo kwata kwata nyweza nyweza wuyo tumulina talina gyalaga bamulina begwiriddeawo baagala bamufuna kumbe wuna ate mu lutema mulala ate mukyemigere muka omumanyi bulungi nnyo mu firimu nga Twinkle Twinkle Orchestras Men, she's Dragons Forever. Get going. Yes, sir. All right, let's go. Let's go and inform your father. Ne Orchestras go places kumbe mwana mulenzi ali eno omusirikale Lieutenant Doniyeni The storage. Agamba mwana mwana agenda labe taata. Come on. Gweyogera byetwetaaga gye biri. And anything? No. Kumbe waliwo abaali batte mwana muwala. The whole boat. Nothing. Eno ku kifo kya zaala baali bawambyeyo nakyala ali mutugunya mwana muwala mwana mulenzi omusirikale Doniyeni lieutenant anoonya. Dane's here. Owaye abasajja bali wano. What's inside? Owaye nze wensubira abantu bano bateeka okuba nga bamuyina ali wano munda. There? Owaye Kate oli eno Kate She. ali luddawa alayika ali eno munda bane daddy ne bamunywa kumbe Doni awulira. Let her go. Mumuleke agende. That chap worked. You're not out of here yet. Tekigenda kukola. Are you threatening Nejjo ne waali gwe mukazi gwe nkumanyi. to do that? Ogezaako kunkanga. You'll soon be floating. Siri mutegefu kola ekyo. Kati baaba kyayo omusirikale we yatandikira. Kati oli bulungi, tukutwala. Laba doni, laba doni, lieutenant, lieutenant. Right back. Bana afunye obuzibu. Taata yangwa tumutwale olukoya nyeni biyawo nenakyala nyeni biyawo nenakyala. Laba firimu, tugenda maaso. Mukono nani stop, teke teke teke. Yeni biyawo, yeni biyawo, Chinese International Doni Yeni the lieutenant. Laba firimu, laba ekintu, laba lieutenant, lieutenant Doni Yeni, speed merchant. What a kick, what a movie, what a movie! Always ready for action. Defense huku miss front kick. Kiki kino mumwambalire. Yeni biyawo, yeni biyawo, tewali muzanyo bano. Lutalo, lutalo, mukono nani stop. Ogendegera mwana mwalini naye asazeewo ekiri wano tabu njerere kintabuli. Yeni biyawo atano, yeni biyawo atano. General, general yeni biyawo is general Tony Yen is Lieutenant Lee. Ekiri wano tabu njerere, tabu njerere gwe. Lutalo, lutalo temujamano tumanyire bumanyizi. Kiki kino? Kiki kino? General Yen Biao, Chinese International. Owaye olagawa, olagawa? Bano bamulobesezza. Owaye jantugende bro. Ye Dayani ekiri wano lutalo, lutalo bakidi kido kido bana kido si bangu, si bangu. Acrobatics Jim Kwang Do, bajimu Kwang Do acrobatics mu Lungereza ndoza Jim Kwang Do kitegeeza ekyo. Donien, Donien Yen Biao. Laba ekintu, laba ekintu. Tugenda maaso. Nakyala talina gyolaga. Nakyalamuka, nakyalamuka. Lieutenant agenda olengera waliwo abadde alina okuba nga anyweze banatema amazzi. Lieutenant bayagala okusiba, lieutenant bayagala okusiba ekiri eri. No, you don't. Muleke mulina. Thank you, Lieutenant. Weebale nnyo, lieutenant. I'll take him in. Yamutwala musibe ng'akwata nakyala. Jjukira nakyala akolagana ne baforeigners bachina, naye bakolagana n'abakyamu kubanga bo baagala sente. Gawulire maama, gawulire. I haven't done anything. Kumbe eri mutaka kyali agenda maaso ayonooneka. Isn't there? If my sister hadn't been spoiled, this would never have happened. Owaye kangambe ekintu kimu, abantu bano tugenda bakukwatako kubanga singa sister wange teyali mu nsonga eyo tekyandibaddewo ekyo. Oh, sleep well. I'll see you tomorrow. Kumbe mwana mulenzi lieutenant yatandika okwolekera mwana mulala, mwana muwala liini n'amuganja kulaba enkya, sula bulungi. Kumbe brother Charlie You left. yali atandise okukozesa ebiragalalagala nesigala ng'atandise omwonoona. You going out with him? Kumbe John yasanga ono nga bava muwerekera. Owaye ogenda maaso okyalina omuvubuka oyo era Nice guy. baneka ki ekigenda maaso olwokuba nga amberekedde oyo omuvubuka His head? alina kyakwagala. Years. Do you know what's in mine? Tayinza kwagala gwomanye ekiri mbwongo obwo ovuma nze musiina bwongo bulijjo. Jealous mind. Baneegwe olina jealous mind, olina ebbuba. Why should I be jealous? Nga lwaki mbeera nebbuba? Wagambye nkwagala nze nkufiirirako bufiiririzo oleme kutomera. Nobody like him. He's just a con artist. You mark my words. Tewali amwagadde oyo, just lugwira alina byakwagala kaba bifuna agende oli wandize ekigambo kyange. Take my word for it. I Lwala ekigambo kyange, oyo omuvubuka agenda kukwabulira bwerere. Nze alina ku mukwano. Kumbe yayagala ayogere agenda byogera omuwala avuddewo, naye yali amwagala nga lulambula n'omuvubuka oli lieutenant awulira ebbuba ye mwana mulenzi John. Who's that knocking at my door? Who's that knocking at? Nze siyagala kirala, nze byannekubira ddala saagala kumanya. Just have to Kumbe ono yatandika okwonooneka, eyali tanywa sigala. Kati anywa kyeri. The job. Owayi, watandika n'okunywa sigala kwendi, ate emirimu gye tukolamu bw'oba okola mbyennyanja oyinza ogaana obbirya. Kati naye kenywa sigala. What you mean? Kikyotegeeza bw'oyogera otyo? Tugenda maaso, Silver, nga bulijjo. Ah, munaye, buli omu alya ku mulimu gwe. Going back over your mistakes. Nange kandi ku gwange saagala numwe ng'ate nja bangobye mbe nga nkoze ensobi ennene ng'eyo. I don't understand that now. Ekyo gy'olina okuba nga okitegeera, oli muntu mukulu gyo ne tombuuza bingi. I think you ought to get some sleep. Namuganze ntebeza wandifunyemu okujjala kubanga tolabika okoyi. Atofaayo brother, buli kimu kigenda tambula bulungi. Eno eva mu Silvers Production, VJ Silver, Tata Nicole, Circus Kids, era nga nabasuubiza zonna embi bw'okwata bukwasi budde n'obuuza zemba nfulumiza kawiiki ako ketulimu zibaawo. Commissioner, I'm very disappointed. Kumba omungereza Secretary. yadda mu kunenya commissioner wa poliisi, amugamba ali so disappointed gyali. Act. Amuyiye nnyo. That isn't the end. Then she's arrested. Secretary wange yakwatiddwa ne bamutwala, olwedde asibiddwa, tolina kyokolawo. Watusuubiza ntugenda kukola emaali nga tewali atulemesa. When? Olwo tenantiwo, kumbe tenantiwo yabasanga bamuge Donien. Lieutenant, amwasali. be a nuisance of yourself around town. Lieutenant, amawulire gali kugwe tawuni yonna. Well, and Mr. Gray are both reasonable men. N'alwedde enzikiriza ali musajja wammala nsonga era wekitiibwa. Woman has been arrested for Era oli mukyankala. with known criminals. Omukazi gwonnenya Assault. yakwatiddwa olw'ebikolwa byagenda maaso n'okuba n'okulagana n'abazzi b'emisango. Of the charges. But you have to understand, Tolina misango gyemuvunaana, wadde bamuvunaanye, naye wandibadde okitegeera those itinerants are a bunch of scoundrels. Tikibeera kikyamu ebyo bantu abalina ku ssente wano, ate be bakulu bali abalala buloolo buli awo. Trouble. Well then, Olaba would have to take this to the governor. Teyandikiriza kuteka mitawaana ngegyo. Singa abaaganye tujja kitwala mu gavumenti. Please fund. Bamukankanga lieutenant. I may have to reconsider. Owaye, singa kigaana njagenda maaso n'oreconsideringa. Please, gentlemen, Oyo afiirwe omulimu gwe. I'm warning you. Bambi Your gentleman, career's on the line here. nkulabula manyani, omulimu gwo guli kakoloboze kakugwa. Va ne wano ogende ng'ote omukyalo oyo mubwangu. Kumbe commissioner bamugula, Donien akimanya tebamwagaliza. Commissioner batandise obutakkaanya, ye akolagana n'abakyamu baagala bateena kyaloli yanywezeddwa, era lieutenant kyamuyisa bulala. Tudde eri Kyali. Kyali yali tanywa sigala, atandika n'okubba owa kampani. Mukama we yamusanga lubona. Boss akoze eki? Oyo mubbi oyo ababba sigala buli kaseera, buli kaseera abanywa ku gwe balina okuba nga baguza bakasitoma. Ah, ah. Kayitirivu kano, kumbe balaga. Good. Kali smart, ali mu nsonga. Got the mixture just right. Owaayi. Mr. Gray can now use it in his final product. Ono sigala agenda beera mulungi nnyo. Kati Mr. Gray asobola omukozesa mu mbeera yonna n'okutunda ebweru. I'll make sure they work night and day, sirs. Kigenda twala bbanga kina, kigenda kugwa kasumire okuva ekiri ninza kirimu. Bagenda maaso bafulumya sigala buli ssaawa. Kumbe bakutte omubbi wuno, takoma kubanga abba wali, bamala omukuma naddamu nabba sigala omulala. Yayonooneka, yafuuka addicted. Yekyali kali yagenda teri aliyo, kyokka bakamukuba olusoose najja neeno ajja asooba alina engeri gyanoonya sigala, aba tamulina tabeerawo. Omusajja ati yayonooneka. Bano bakwata lubona boss era zeemu abbye, kumbe wafunye amugje wansi. What's up? A thief! Kigenda maaso nate kolindi omubbi omulundi omulala era bbye ne batandika omukuba bubi nnyo. What's going on? They just caught a thief. Kyekigenda maaso? Kill him. Bakakwata omubbi mukulu oba afaafe, bakuba mwana mulenzi kyali. Hey, Rick, that's enough. Bane mumulekeraawo, kimala mumutwale ewaabwe alekerawo okubba. Gosange mumutwale, nakyala alagira bamutwale bamusuule ewaabwe gyabeera. Bamusuula wano, toddangamu okuleeta obusuma bwewamwe. Bamukuba bubi nnyo n'awulubala musajja wattu, era yawula n'amaanyi agasituka ng'alwasituka agwa wansi, kyokka ewaka terina omwamanyi. Get the place cleaned up. Bamulinda muzeeyi agaba bano balongose ekifo, muzeeyi kyawo. All things. We'll leave when Charlie gets back. Bane tujja kulya emmere nga kyali akomyewo. Please? Where are we gonna go? Bane olowooza kati yalazewa muzeeyi? Why do we have to go? The lieutenant said he'd help. Yeah, right. Balina tuyinza agenda maaso nakujjala, ayinza okuba ali mubuzibu. Factory. They're the cause of all this. Kojja nti kangende munoonye ko muzeini, lwaki aba factory bakyamu, bayinza omuyisa obubi. Baba bakyayogera, yereeta yakulubeeka mpaka waka, yakulubeeta mpaka waka. Bankubye, lwakoze eki, bankubye, kyeyakomako. Good clown. Embeera ali mbi nnyo, ne bamujjukira abakyali bulungi. Clown. It won't be again. Bane Katonda ayinza obutaddamu tambula kumba tanisologotana. Bamulongose ne bamuteeka katanda. And also, Yani awulira ebigambo omutaka byayogera mbu yali azanya bulungi nnyo saakaasi, era ekirala yeegomba okubeera nga addamu okukola ekintu kye yakolanga. Kumbe bamukubira ddala bubi musajja wattu. Tried to do her best. Njagala nkola ekisinga, nazanyanga saakaasi, abaana ne bagamba nti nzasinga singa nziramu nendabika nimpeera mu kintu ng'ekyo. Ffe twakwata ku ssente nga mpola edi. Miss me. Byonna byogera, so nga edi mukwano gwabwe yabulawoko olutalo lwaliwo. Muzeeyi yawulira ennaku. Dad, Taata. Is he any better? Ayinamu akangubanguba konna? I don't think he. Sirowooza taata teyakimalayo ng'alaba tewali ssuubi, ayinza obutawona. Muzeeyi ne bwotayongerako gwe yamugamba sisita ye tamanyi agenda tuuka ala bano bayongobevu, abalala bakaaba maziga. Yali tannamanya Kathy, manyi atambula tambulanga nnyo. Charlie! Kyo kigenda maaso. God, no! Yagenda tuuka yakubako eriiso najjukira bye yakolanga. Yalina katemba mungi nnyo mu mizannyo gyabwe gino, yalina akatemba, alina obuseko obulaba era kyasobola buseka. Yasekanga ng'apalala bupalazi. Kazi wati yakaaba. Kyali kyali munnange, tewandika obadde gwe kyali teyasobola kuwona bampa, era kyali yafa obusungu obungi. Batandika okuba nga bakungubaga. Muzeeyi alina entongoli gye yasona munnange, egenda maaso n'okuba nga egezaako banaaza ennaku, naye nga kibi nnyo okubeera munnaabwe agenzi ng'ate yasobola okuwona olutalo lw'Abajapaani, era gaali maziga na biwoobe. Ronix Movie World obasanga Buwenge ku Guluka Street, baba nazo nekolini ebunamwaya ku mafuta agasembayo. Muzeeyi yasalawo bagende balumbe factory eno ebeeko nekyonnyonnyola, bwe kuba kugisaanyaawo esaanewo. Kumbe poliisi eyimiriza obuzibu bw'emisango. Well, sir, what do we do? Ekuliddwa Doniye. Back. I'll follow them. Ssebo w'ekitiibwa, tugenda kukola tutya? Go on. Muddeeyo, nze ngenda bagoberera. Kadoni amanya bano nona agenderako bajja kyankananya. Yamanya abantu bali bakyamu, bakolagana n'abantu abagwira abakyamu. Yagamba poliisi eddeyo, yagenda kyemalira. Lieutenant. Gloria! Kalikume ne Gloria eno baali ekifo kye yali yazimba mukazi wattu. You've been a great help. Baduso kimutwalako, yasalawo alekulira agamba ne mubadde balungi gyendi, abakozi ba tebaagala agende. Kumbe ekifo baali bakiddizza abakyamu okulina kyalooli n'Omungereza ne Kalisimati. Ebitundu ebisinga babitutte, ate nga kwegamba abatuuze bakozesa bulala, kyokka nga bo bagwira. Kale abamu Bachina naye nga bakolagana n'abagwira mu ngeri endala, nga balaga nti kwegamba alinga abatali baggwanga lyabano. Bwe mukimya ekimwagala kibano bali mu ba factory. John Muzeeyi Kyawo ne famire ye yonna, Kalisimadi agenda obalengera. They've got us down. Ne Mangera Omungereza, Mr Grey. We're putting a stop to your operation. Tuzze Let's get them. kuyimiriza operation zammwe, tubalumbe. Ne lubalukawo, ne lubalukawo, ne lubalukawo. Bagamba bazze kuyimiriza operation z'abantu. Muzeeyi yazimanya ne bakusa enjaga, yamanya ebigenda maaso. Ne lubalukawo. Tunulira, tunulira ye biyawo. Muzeeyi muka, muzeeyi muka bamuyita Daneyweni. Tunulira egenda maaso, balumbye factory. Laba ekintu, laba ekintu! Omuwala okwata obukwasi ku baana bano bakungufu, baze n'ebikola byonna kufana muntu. Ebokisi ligenda nga mayinja ga butida. Banna kali smart. Kali smart agwa ku Yeni Biao. Kali smart agwa ku Yeni Biao. General, tunulira movie, laba ekintu, laba olutalo, laba movie. Banna, mwana muwala, linda muzeeyi agola emusobedde. Muzeeyi newanye ewaawo. Muzeeyi todduka, muzeeyi todduka. Alwo agudde ku muzeeyi munne namulaga ekikola. Omwana wange mudaana muleeta muzannyo. Olutalo lwennyini, lutalo lwennyini, kuteeka komo, kuteeka komo ku bikolwa byabwe. Tugenda maaso. Omuwala katani agudde kulanga twamugeza nomanyira agenda ogezaako okuba, agenda ogezaako okuba mu bulago, mu bulago. Muzeeyi, tonzitira omwana. Gloria amanyi kigenda maaso. Alina abasajja be batandika okugjako enanga ku lyato, avuga agende tajja lindabira nabateke. Kali smart, kali smart fighter, Chinese International naye NBA International, naye ate ono kali smart mulala. Egenda maaso, laba ekintu, laba firimu, laba firimu. Banna, banna, egenda maaso. Baneetaata, oli bulungi? Omusajja wuuyo mangere, mangere, mangereza, mangereza nawe, mangereza gure nawunya wuno. Naye mulwanyi amanya abantu bajjamu sibangu. Nakyala kyakola muzeyi nakyala kali smart. Yani biyawo akwata akatebe, musajja nafunye eŋŋumi, najjako obugalu maaso alona abumukubira bateke. Omanyi teke empendule ze ziri wano, zetulaba, zetulaba. Yeni biyawo, yeni biyawo. What a movie, what a movie! Kali smart, musajja mulala nnyo. Teke, laba teke, laba movie, laba ekintu. One for you, one for me. Adi punch, adi case. Yeni biyawo, kiki kino? Wateke, wateke. Kali smart awunye, kali smart awunye. Nyanguyiranga nkyayokya, nyanguyiranga nkyayokya. Kiki kino? Bannange, bannange, tojja kumanyira. Nyakuyola oyolani, oyolani. Bannange, teke, teke. Yeni biyawo Chinese International anagimira, nagimira. Kali smart agimize, namuweereza togeza nomanyira. Namukwata omukono namuguwa teke. Ayina teke ziri empendule ez'oluteni. Yeni ayinamu naye empendule. Yeni biyawo, kiki kino? Movie, movie, production in action, production in action. Alo kumuguwa. Kali smart, kali smart. One for you, one for me. Adi kesa di punch, adi kesa di punch. Eh, kali smart muli bubi. Alwo muli bubi. Omwana n'atabuka, n'atabuka ku muguwa wano. Tomanyira mangere, mangereza. Kiki kino? Bannange, bannange, omungerere bamuvunza. Doniyeni ayingirawo biveni. Jukira omuwala yamwegomba. Ozanyira ku mukazi wange, amanyinga mukazi we nelukoya, nelukoya. Doniyeni supidi merchant, supidi master don. Laba ekintu. Doniyeni ku mungereza, Doniyeni ku mungereza. Ekiri eno, mwana mwana atami, mwana mwana atamidde muzeeyi. Muzeeyi nja kuyola kana mwana kumanyira bantu bakulu bastard gwe. Kana bwana kumanyira muzeeyi. Muzeeyi togeza nomanyira. Nakyala teke zayina za misege namuzikirizaawo, yamutega kyuma. Muzeeyi tayagala mwetako lusidiiki, tayagala mwetako lusidiiki. Bino nakyala yeyongera. Ekiri eno, ekiri eno amanya Yen Biao Chinese International, Tinko Tinko na Stars. Yen Biao Dragon is forever. Yen Biao Circus Kids yegenda maaso. Labe kiteka ayina teke ziri empenjule, empendule zonna atandika, ntandike wuno, wuno double kicks, rapid action. Bamuziika mwe. Kalisimani. Bamuziise, takyawera, takyawera. Teke teke Yen Biao. What a movie, what a movie! Gwe wane bankiddeko Donnie Yen, Donnie Yen, you big boss, Donnie Yen, Ip Man. Gwe zonna kati eno yebabise Circus Kids. Tunulira Don Master Yen nablockinga, nablockinga omungere naawunya. Owunyira kwani? Owunyire ku muchina Donnie Yen. Tunulira rapid assault, speed merchant egenda maaso n'aloolinga wansi. Footwork, teeka emu yokka n'amuzaayo. Oyagala kumanyira kati mukuba engato egyekwatira n'amunyigira ddala wano. Doni, Doni, gwe wowe walawuko eyo musunsula ndabu okudde ogenda kulengera. Kalisimati aganye, abiganye sebo, abiganye. Kalisimati abiganye, abiganye, abiganye. Agala mutta busi yakutuga. Ono akwata ku miguwa, obedde okubisa miguwa gyengenda okutisa, gyengenda okutisa nebikutuka. Aweddemu amaanyi John Long, aweddemu amaanyi Yen Biao. Kali smart, amuli bubi namunyoleza n'emiguwa. Kali smart, musajja zibu nnyo. Kakati obedde okubisa miguwa, ngenda kutisa miguwa, soke nkuwanike nkutuge nga teweyagalidde. Amuteeka akakondoolo aja alobayo, amuwanika mu bbanga, atandika omutuga naye ngaenkondo tagyesize. Newaali ebintu bino si bye bigumu ebiri awo, ate waliwo n'omuliro. Ng'amutuga, ng'amutuga, ng'amutuga n'amaanyi mangi nnyo, n'amaanyi mangi nnyo. Enkondo ejekutuka. Kati mukutuka ne byeyaliko ne bikkirira n'omuliro ne gumugwira. Ono yawonera. Eh, wowe maama, kati ajja n'omuliro gwe, ajja n'omuliro gwe. Kumbe eno ekitundu kyonna kitandisa okuba kisaanawo. Yayagala amugwire nga alina omuliro. Tomanyira jawe ekazi, tobinyingiza, kankuzikize, kankuyambe. Naye nga yenna asiridde, nga yenna asiridde. Kalisimati yasiriira. Ogenda okwetegereza amatwale gonna engeri gye galimu ebyokulwanyisa. Anzitidde bwereere. Amatwale gatandika obaluka gonna, abamu batandise okukafiiramu. Ko lieutenant, eh, lieutenant koye ndi, eh, nina okwanguwa, nina okwanguwa. Kati balinawo nyawulamu, singa basigalawo ekitundu kyonna kiyinza okusaanawo, n'abaliwo ne basaanirawo. Tunulira n'abasigala bayinza osaanawo. Bajjayo abaana, mwanguwe bannange. Amatwale gonna ne gatandika osaanawo, ate byali bikwataganye ne Kanankani Paradise. Ogenda okwetegereza amatwale gonna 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 ku ttaka. Era oluvannyuma ennyo nga wayisa akabanga, balwana bwezingirira okulaba ng'obulamu bwabwe bukomawo. Abakyamu babakolako nesekolako yina yina, ne baddamu ne bayiya emirimu, ne bakola, ne bafuna capital, ne baddamu okuzzaawo talanta yaabwe eno eyaki, eya Jeet Kune Do, eya acrobatics, kubanga baali bafuuse b'amaanyi. Naye oluvannyuma lw'olutalo era baza emabega, baddamu okukola n'omukyalo ono Gloria yakolanga ne muzeeyi ebyobwambe. Muzeeyi agalamiranga ali ku lutuula, omwana n'aleeta akaso kakwata bbali, naye oba toli steady oyinza okukyakya ne kakwata direct. Kaye baddamu ogenda maaso n'okukyaka, ne baddamu okukola sente, ne baddamu okubeera obulungi nga ye baali mu ntandikwa. Oluvannyuma lw'okubeera nga abakyamu abaali bagenda maaso n'okuba nga naye balemesa abaali bayisa obubi Abachina n'abatuuze, ng'ate bo bagwira babakolako nesekolako yena yena. Mwana muna tumulengera Kathi, naye nga ajjukiramu abamisingamu ye mwana mulenzi amanyikiddwa nga Chali eyakolanga omuzannyo ogwo. Ngaaga oluvannyuma lw'olutalo Jeet Kune Do yeyongera ne bajoganizinga mu martial arts ow'enjawulo mu 1996, mwezi ogusooka mu mwaka. Era kwegamba basaasaanya enkola eno mu nsi 86 okwetola ensi yonna yonna, okulaba nga omuzannyo ogwo abasinga bagutegeera mu nsi ezo 86. Naye nga bakyamu babakolako nesekolako yinaina.